Olunaku Lwomukaaga lwakyafatiya Namuddu akimanyi bulungi nti waliyo okudigida ku lyato wabula ng'alina okusooka okunoonya ky'anaalimba nnyina muwe olukusa. Mama wange nali mugambe ngenze funa mulimu kubanga yali yaŋŋamba bya ashe muvaayo kiro lekeraawo bigendamu. Ngenda okumaliriza okunaaba nga yamaze okupaakinga engoye ze. Kati najjayo ebiteeteeyi bibiri n'aŋŋamba maama kino na kino nyambale kiriwa bw'oba ogenda okusaba omulimu oyambala otya. Ne mugamba olina kwambala kiwanvu okiwulira tosobola genda kusaba mulimu ng'oli muki mu ngoye nnyimpi. Bino bye bimu ku bifaananyi bye yeekubya ne munywanyi we Fanfe ng'atuuse ku bbiici ya Keke mu kaseera nga balindirira eryato kazaalabulwa okubasaabaza. Namuddu agamba yabadde omu ku bakozi b'omugagga Moses Muyenga nga naye yafiiridde mu njege eno ng'ogwabwe gubadde nga gwakuweereza ku mikolo. Namuddu agamba nti kituufu eryato lyalwawo okutuuka kyokka nti ne bwe lyatuuka teryagoba era nga baabasombera ku bwato obutono okutuusibwayo. Lyajja sanga 10 kitundu awo we lyajja ne batandika otusumba ne batugamba eryato lituuse ne batandika otusomba mu groups nga batusomba groups nga neetutula ku buno obwato nga tugenderamu abantu nga 2 nga bateeka ku ddene oba tusomba mu groups batusombe mu groups tutuuse ffenna ku lyato. Ku ffenna sijja kulembe yali ku lyato mbu waliwo eyatwala obudde okwetegereza oba eryato liyina ebikyamu oba teriyina. Ajjukira bulungi essaawa yaabwe esembayo ng'okusanyuka n'okudigida bwe kwajeefuga. Nga tuli okwetuzina etunywa wetulya kati twali tuli awo ng'era dijja tugamba mubalansinga eryato. Mu kubalansinga eryato n'atugamba mudde sayidi emu mwenna. Y'omu ku bantu abaasooka okutegeera nti eryato litandise okuyingiza amazzi. Ebyaddirira era ye kennyini kaabyenyumize. N'ejjengo lyali ddene ne lituvuunika ffenna tewali naye ekyasooka okugwa ku lyato gwali muzindaalo. Omuzindaalo gwali guleka naye gwagwa ogumu ne bagamba muguleko oba gugenze gugende. Then awo eryato we lyevuunikira nga batugambye ffenna okudda sayidi emu ne lituvuunika ffenna. We lyatuvuunika buli omu awo yadda mu kutaasa bulamu bwe n'ebintu bye twalina byonna tetwabirowoozaako bye twali tuzze nabyo mu kutaasa awo nange na strugglinga lwange nenzibira nali wansi naye simanyi ngeri gye navaayo sijja kulimba Mukama yamanyi oba odda ku ngulu oli muno n'akussa nga buli omu alwanirira waakwata afune obulamu adde waggulu. Oludde nga weebuuza engeri omuvubi Bosco wekyo eyali azze okutaasa bano gye yafaamu naye Namuddu ye yamulabako n'agage. Nenfuna ekintu era kye neekwatako ne mpanika omukono omusajja nga atandise okuseevinga aliwo omusajja yali aseevinga kati awakati kane ne kajja ffenna ne tukayiikira buli omu nga alwana kalinnyako kufuna bulamu. Twali tukalinnyeko ffenna tujje ne kamala ne keekyusa konna ne kevuunika ne katubbimiramu ffenna awo abasinga era n'awo abantu baafiirawo. Poliisi y'oku mazzi ezeegamba nti yalabula abantu bano obutalinnya ku lyato eryo wabula ng'akanaafa bwe katawulira ng'ombe amatu baagasuula mu nvumbo. Namuddu ye tajjukirayo musirikale yenna kw'olwo ng'abalabula. Era nakyewunyiza nnyo kumuwulire mbu poliisi yajja n'etugamba mbu eryato ffu lirimu ebituli mbu ne bagiwa enguzi n'egenda. Nze saabirabako. N'ebyogerwa nti poliisi yadduka zambwa okutaasa obulamu bw'abantu. Omuwala ono alumiriza nti singa si bavubi buli yali asimattuse teyandiwangadde. Ekyo balimba ne bannange be nali nabo abakyali abalamu basobola okwogera amazima. Poliisi si ye yasookawo ate ekyaliwo abavubi be baatuyamba omusajja omu eyatulengera. Ku bungi bw'abantu abaali ku lyato eryo era ono atutangaazizza. Twali bangi siyinza gamba mbu twali batini naye ate tetwebala nga tugenda ate tetulina we twawandiika. Biri byali by'amasanyu tebyaliko mbu tuyina we twawandiika tuyina tebyaliwo. Ensonga lwaki abaasimattuka abamanyiddwako batono abasinga Namuddu agamba nti olwawona ekibambulira buli omu yakwata lyamuleeta agende kulinda kunyumizaako bazzukulu.
Kyokka ekisinga okuluma Namuddu ne nnyina bye bigambo ebizze biyitira mu mawulire ag'enjawulo nti abawala abasinga ku lyato baali bapangisiddwa kusanyusa bagagga, ekintu kyasibirako n'omukono okugutemako nti si kituufu. Solomon Kaweesa, NTV Akawungeezi.